Wanyuwa foyo, bamwita Tupac Amarusha Cool. Oyinza omuyita Makaveli. Agono ya gay party kako, atenga Tupac. Yasola kuba atenga lisamuli ya jibayita Tupac Amarusha Cool. The Sun Parish Crooks. Yasola kuba atenga tambu zensongazi. Omukulu ono gwe kutegezako, gubayita Tupac Amarusha Cool. Yazalibwa mwezi gwali gwa mukaga nga 19 lukumwenda samugumu atenga September 13 mwagwa lukumwenda chenda mukaga awone ba mukubira masasi wogendo kubatenga ulira ero nakulwa jo mu America wasodo kubatenga bajaguza olwebintu mukuru byasobola kubatenga kolo mukuru ono gobaita Tupac Amarusha Cool yali rapa yali mulwanyizi wa dembe nadala basajja abaddugavu yetayagala kubatenga muisamu mtu yenno mudugavu gobaita Tupac Amarusha Cool erange ebintu ebyo naye yali abisa mu muziki ngakuba ogwa rapo abajukira bulungi ennyo abajukira waluje baita East Coast ne West Coast yenno gira kubatenga manya akonge basoro kubatenga bitambulo mukuru ono gwe kutegeza ko Tupac boyzo muita Makaveli iyo mukuba rapa mbaga mati mu America mu rapa abachasinzo kubate bateka we chenja ulo nakadde kano iyo mukuba sajja abachasinze gwe kutegeza ko ono Tupac Amarusha Cool erange odakulwa jo bawadde bajaguza emyaka omwanga 13 September runda kulubamu kuba masasi omukulu gubaita Tupac Amarusha Cool erango okuzalibwa zalibwa mukatundu kubaita West baita Manhattan kuchati baita West Harlem yasobola kubatenga zalibwa ku mwaka gumugwe nyini basobola kubate ba mutu merinya libaita Tupac Amal the second erango erinje ndo bali jja ku mukuru waliwo msaji yali ubu ayaino bwa kabaka libaita Sapa Nyinka bali eyo balwanirira balwa nilo buwa kabaka uwenja ulo miaka jalu kumbitano mwana mutano erango omukulu oyo neba mutume erinyeryo bali jeyo neba solo kubatengo msaji yali wamanyi nyo neba mutume erinyeryo baita Tupac Amarusha Cool kumwaka gumo eranga mama waga matemberanga solo kubatenge tambula baina chivira cha wita Black Panther apate obo izo chita BPP mwaga lukumeda lukumweda kaga mukaga mu America cha solo kubatenga chigunji luwao eranga cha ichi luanile dembe kubantu abaddugavu olwembeera ky'okusosola kwali kungi nnyo awonno aba famire y'omukulu gwe bayita Tupac bali mu kibiina ekyo era nga mama wa Shakur yasobola okubatenga ategeeza okutuma Shakur erinnya lino yali ayagala okubatenga amulaga nti musajja ali w'amaanyi nnyo ate nga ali wankyukakyuka era nga mbulamu bw'abaddugavu mu America yasobola okubatenga akolawo enkyukakyuka ng'enkyukakyuka eyo yali agikozesa nga ayita mu nnyimba oba ze bayita rap music yasobola okubatenga etambuza okusoma kw'omukulu ono mwagala kumwenda chinana mwena yasobola kubatenga yiga takusomeweta Maryland awone yasobola kubatenga yiga gwedi eyo munana nasobola kubate yakuguka mu bintu bya music awone ya meeting na mukwano gwe bayita Jada omchalo gwe bayita Jada Pinkett omchalo oyo yasobola kubatenga meeting abali ba mukwano nyo era mikwano jenga akyasoma wali mu gwe bayita Michael Tyson basobola kubate bakwatagana omukulu oyo era nga kigamba nti mwagala kumwenda chinana mwena omukulu ono Tupac yaganza ko omchalo gwe bayita Madonna Obado chimanyi atenga mwagwa lukumwenda chenda mwetano wa mchana gobaita Kesha Molse Auno uyagendo kufira Ne yali mukwano gwenyo bintu bya music January nga lukumwenda chenda mugumu yasolo kubatenga ingire chibira na chibaita Digital Underground Auno na afra natenga kana kaiba kibaita same song album nyiyo za solo kubatenga afurumia ezali ezeta bwenyo toiza kubatenga wale ujibaita Tupac Calypso yasolo kubatenga etambula wale ujibaita Strictly for my niggas me against the world zona za tambula Makaveli ye mukuru oyo obo buddo obumu yali yeyita MC New York mwaka 1998 we yatandikira mpola omusomesa gwe bayita Leila Station yasolo kubatenga muyamba nnyo kubatenga amuwagazisa ekintu ky'omuziki era muyamba nnyo kuingira lebe z'enjawulo ezasobola kubatenga zimutambuza omukulu ono gwe kutegezaako gwe bayita Tupac Amarusha Cool mwaka 1993 yatandika ekibiina kye bayita Thug Life era nga Thug Life mwalimu omukulu gwe bayita Big Psyche walugwe Tupac yennyini walugwe bayita Pole ne Stretcher abasinga bafa akadde kano abakulu abo benkutegeza kerangira kigambwa ati omwaka ogwasolo kubatenga gutambula chenda mwena chenda mwena chenda mwetano akaimba kwaita Me Against the World mu kubuyimba obulaga nti omukulu ono kwaita Tupac Amarusha Cool yasolo kubatenga tunda copies ezili mitwalo abiri mwena awono mu wiki emuyoka kyalaga nti kyali kyanja ulubuddo obo atenga ebintu bya digital obuddo byali si bya manyi yona ye kyasolo kubatenga kireta wenja ulo mu hip hop music Ngatuchi agenda maso mukuru ono
ngabo manyi te bintu bya music omukulu ono basolo kubadde bamusibako bamusiba makomera agenja ulo olwembeera neneisa z'abayimbi abenja ulo ngasibiddwa mwaka wa 1995 yasolo kubadde nga gwa mudiro nomukulu gubaita sugar night akadde kano togira sugar night mu America basolo kubadde bamusiba misango minyi nyo jaina akadde kano yali akulira group je baita obadde label je baita death row era mu mbere eno omukulu gubaita Tupac nga bamusibye yasolo kubadde nga ayita omukyala gubaita Keisha nomukulu gubaita sugar night yasolo kubadde nga atasa mama obuddobo enyumba ya mama wa Tupac bali bagenda kubadde bagisanya oba bali bagenda jitunda abako ababanka nga yetaga mutwala gumu gwa dola awonno omukulu gubaita sugar night na ingiza dilo omukulu gubaita Tupac Shakur nti wafulumira agenda kubadde nga ayingira lebo ye jebaita death row awonno endongo etandika kubadde nga ekula jebaita hip hop abajukira bato yo omukulu gubaita bato jebaita West Coast ne East Coast we asobola kubadde nga etambula omukulu gubaita Big Smalls oboyinza muita Notorious B.I.G. Ere mbe nanga osobola kubadde nga etambula bakutegeza ko East Coast abajijukira obulungi East Coast nga basobola kubadde nga etambula mwa gwa 1997 bo bagamba East Coast omuli omukulu gubaita Big Smalls omwali banaze abakulu nga Puff Daddy bagamba nti hip hop ye yatandikira wabwe naba West Coast ba wa Tupac bo bagamba ekintu kya hip hop nawe bakitandika okuliba sugar night ba ice cube yenda byasolo kubadde nga bitambula nenge ndongo wesolo kubadde nga etambula empala neno yo nya yasolo kubadde nga tisomo kugubaita Tupac Mal Shakur Eranga chigamba nta walwa kayimba kabaita hu who shot you eranga omukugu baita Notorious BIG yali akakuba nga akakubira omukugu baita Tupac Mal Shakur ngachigamba nti November nga 1999 omukono gubaita Tupac Mal Shakur bamu kuba masasi nga ina studio yali agenzo kubate nga teka mamaluboza agenja ulo eranga chigamba banafe bana ba west aba east coast bebasolo kubate nga bali mupango eranga chigamba no omukugu baita Puff Daddy oba Sean Combs bebali munteka tekeyo nga bagala kusanya omukulu gubaita Tupac omukulu gubaita Tupac nayo budobo teyasobola kuba ate ngafa olwembeera nti abamalwairo basobola kuba ate bamwanguira okubate nga bamutasa omukulu ono gubaita Tupac Mal Shakur ngabwe kutegeezeza nti emisango minyeja basobola kuba ate nga jimutwala makomera agenja ulo oyinza okugamba nti omukulu gubaita Notorious B.I.G. yalikyaliiwe era mu kusookera ddala myaka 1993 omukulu ono gubaita Notorious B.I.G. yakyalakawo omukulu gubaita Tupac era n'amusaba n'amugamba nti oyinza okummanejingamu olw'okuba nti endongo yanga tetambula bulungi nnyo ne underground hip hop osobola okuba ate nga okubaadiko waziri enzibu ennyo awo nno omukulu Tupac n'amutegeeza nja kikuba embeera asobola okuba ate nga etambula biba bikyatambula omukulu gubaita Notorious B.I.G. kwe kutegeeza omukulu bubo batandisewo ekibiina kye bayita Junior Mafias abajjukira Junior Mafias nabo baali batabu nnyo obuddoobo omukulu gubaita Big Smalls nga yeegasi n'omukulu gubaita Sean Combs batandise ekintu kye bayita endongo nga kutuukiza ku lunaku lwennyini embeera nga wesobola okuba tege etambula byali birungi si birungi dese wali September nga musanvu 1996 bali mu Las Vegas webayita mu Nevada yali ayina gwagenza okubate nga akyalirako mukyala mukwano gwe bali bamita Tracy Robinson yayinawo kabathide akali akamazaalibwage yasobola okubate nga ayitayo kwe kuyitako wamunywanyiwe gwe bayita Michael Tyson obuddoobo yayina ekikonde kyalwana n'omukulu gwe bayita Bruce bayitako ne bavaayo wa Tyson kwegendako mu club ey'enjawulo gye bayita 662 awonno we wava olutalo erene emmotoka gye baalimu gye bayita BMW mu 750 awonno zali sawa nga 5:15 waliwo emmotoka yabayitako bamukuba amasasi emirundi ena bamukuba mukono ne bamukuba mu kisambi ne bamukuba mu kifuba ne mawugwa mukulu oyo awonno kwe kumuddusa mu ddwaliro bayita University of Nevada obudde basobola okuba ate nga malebo enkutegeezezza nti nga musanvu ebbanga eri lyonna nga bamukubye amasasi yali ali ku intensive care oba ku oxygen ng'ali mu koma paka nga 13 zaali saba 10 ezaakawungeeza bategeeza nti omukulu gwe bayita Tupac Mal Shakur teyasobola kuba ate nga awona olw'embeera nti bamukuba amasasi era ng'omusayi gwatambula nnyo oba gwayiika gwe bayita internal bleeding abasawo kye basobola okuba ate nga bakakasa embeera nga basobola okuba ate nga etambula enkeera y'olunaku olwo omukulu gwe bayita Tupac Mal Shakur bannaabe bayita aba Outlawz ekibiina ekibajjukira Outlawz oboyinza obayita Young Thugs basobola okuba ate nga bawokya omubiri gwe omukulu oyo ne basobola okuba ate nga bagigattagattamu n'enjaga ne baginywa aba America
Eranga mukunoyo zanga wasolo kuatenga kutambla FBI yasolo kuatenga yetegeza mkulu gubaita gubaita Orlando Anderson. Erango mukuno yazaliwa Augustinga 13 1907 mwena. Naye bamukuba amasasi mwezi ogwo kutanunga bimwenda 1998. Eranga yali ava mu kibira kyebaita South Compton. Chigamba nti bava mu group eyo yasobola okuba atengeta omukulu gubaita Tupac Amaru-Shakur. Atenga notorious BIG yokufa kwe. Chigamba nti tewali amanyi ani ya muta. Embera yasobola okuba atengetambula. Nenga okubisanya kwali kamanyi nnyo. Abantu banyo bagamba nti Tupac teyafa byonna byonna byasobola okuba atenga bitambula. Onaku olwaju jaweza emyaka 29 bukyanga afa nga bamukuba masasi. Notorious BIG naye wamuwulira embera yasobola okuba atengetambula. Akayimba kasi okubateekamu kubya masasi kakano.